Weekend ya wedde abali bo mwaulira omusajja omukulu kazi we kapo we kubira enduru ngagamba nti waliwo ebivulu bingi ebitegekebwa nga ye tabimanyiiko era n'asaba abantu abaali mu kivulu kye yali agenda tebaali bamulanga musaidize Nakifuma n'ebitundu ebyeyo nti baleme kujja kwayo ye tajja kubaayo. Kumbe omu kubaali mu kivulu kino kapo kyatategeera ye Kabanda. Ono Kabanda bwe mwogerako manyagala n'omutegeera kati ono asiba abayimbi. Kabanda yavuddeyo n'ayomba ng'agamba nti kazi bwe yasiyayo okwogera wano bw'atyo kyayonoona show yaabwe era baagala bamukwate bamutwale mu kkooti bamuwaabire olw'okuba nti n'abantu baagaana okujja nga bawulidde nga kazi bwaga nti ye tajja kubaayo tebalinnyayo. Kubanga bamulanga nga tebamugambye ate bamukubira simu ku last addukeyo oba secho bamala omulanga nga befuula nga bamugamba nti tojja wano tewali bantu kumbe baagala kubba bantu. Bwogera ku Pulezidenti Museveni bwogamba Kabanda waki yagimba nga tangambye yeeteekeko bwesi basajja balungi tebasobola kwetimba. Bwemanga ekifaananyi kyange kirungi okuteeka ku pulezidenti abwe ye yeeteekeko. Asobola okwetimba n'asolooza lwaki ye teyeetimba atootimba nze ansi nakamba bawagizi bange tebagende bajja bamba kuba Siriyo Sirimanyi. Waini kima ababbi baagala kuba bannyini bintu. Tugamba wagala obeere ng'oyaaya ng'ate otiisatiisa ne kubba. Ye Kabanda ani yamwogerako nze mwagazaayi. Kabanda nze tatimbangaku era sina ne kimwetaaza. Tolina swaki mwogerako. Nze nwawo n'omujjukira ogo nga bina erinnya lye. Kale nze mujjukira nga mujjukira ku ki? Sina nsonga lwaki mwogerako. Nze wate tewetewa mu kikalo tutuuka bannya kama. Ate mwamwogerako ki? Nkasobola okumpaabira bw'abanganyi. Yagenda mpaabira ng'ampe akambere omwami oyo yagenda n'agamba abantu nti aliyo nga tumutimbye twali tumutimbye ne tumugambya n'agenda abalabula tunabiwulira.